Oluyimba olupya, naye oluyimba olwo lwogeza abantu obwama. Ekituufu kiri nti bano bonna abawangudde mu Buganda, wano mu Buganda 10, mwena ono naye oyo Kagwagi Steven ali Bukanga, oyo naye agenda kulayira. Linda Nambi bireke tunaladde okujja okusawo sida Kabaka yaba n'olubiri. Sheebah yakedde oluyimba olupya, naye oluyimba olwo lwogeza abantu obwama. Abantu abasinga bagambye omuwandiisi akyuseeko. By the way, wano ndi mu comment section ey'oluyimba lwa Sheebah lwe yapostinze. Omuwandiisi akyuse, Sheebah akyuse ku muwandiisi amuwandiikira style emu. Omulala Baagala kumuwandiikira. Ah, bagambye akyuse ku muwandiisi, style emu gye bagikooye. Baagala bafuneyo ku style endala. Ne bagamba Sheebah takyasobola kubisanya n'abaana abali mu industry. Is it true? Kasa yazadde omwana, naye nze Sheebah oluyimba lwe lwannyumidde. Video yandabikidde bulungi, yannyumidde nze. Bagamba Naye omanyi buli oluyimba muntu terwanyuma. Buli muntu yenna asobola okuwa endowooza netumugana, kubanga kati era kyamukisa muli, naye comment agenda kuba aziraba ku luyimba lwe, kusiga nti tumuwalana, comment agenda azisome azirabe. Naye nze oluyimba ama Sheebah nga nze oba nze wansiriwaza. Oyinza okuba omwagala Nze bwagazi. kintu kyaleeta nyaniza kyanirize. Buli kimu kya, naye by the way, Sheebah bw'atyo alinga ali ku bwongo bw'abantu. Omu n'agamba wano nti Sheebah Era watabadde music industry ebadde kakyere, naye kakomyewo kati egenda kujjula. Ebadde etagala, naye Sheebah nze annyumira. Anti Sheebah oyo aba agenda ebweru nebakwata suitcase y'engoye namba ne bagipakira, bagenda nga bagikulula. Kati wajja ku stage oyinza ogenda agenda kwambala gomesi, najja nga akubika nogaa suitcase yabamenyedde ki. Naye nga nze ennaku z'omwezi 22 mugende ku Serena Hotel mumuwagire. Ate kati enyimba agenda kuzira kuba enyimba azirina. Waliwo wano eyakomentize n'agamba, ha, tuzzeemu okuwira ku music anyuma. Ye gwekyomulala Sheebah yakomyewo endongo ebadde eri eti, kuba kati Kenzo ali abadde mu byabufuzi. Abadde ali mu kunoonyeza ku maama w'abaana. Kunoonya ani ne Kenzo bagenda kulya Naye essente. Kambuuze, bano abawagizi ba president bo tebeesimbawo, ba president advisors? Beesimbawo. Kati Naye ye kati teyeesimbyewo. Tebaasoma. Lindako, nedda, ennaku zonna yetulina wali ku gundi bakuba ebipapula n'obitwalayo. Ate kati gwe bambuulire, bonna abaliwo balina ani yasoma? Mpozi Kusaasira oyo mama Junior. Bayinayo Kusaasira ali Yasoma eri. Lubiri wano. Kusaasira oyo naye bukyamaani mpa ku nnyama ekatugwa olina omululu bannange. Nedda, Vikomo, ennyama ogiriira wano, ogiriira ne mbulire. Kati oyagala kuwa ennyama yawe, oyagala yakusowaani. Bonna abantu bonna olaba president, vice president addeyo neyesimbawo, leeta ennyama. Bane Devicom. Akale omwoyo ogukakkamu. Eh, eh. Kyokka ne bwe yalidde eri yalidde ennyama. Kozi wadde byennyanja. Yalidde byennyanja mu nnyama era. Byennyanja mu nnyama. Okay, oyo Devicom. So be bano bawiina abayiseemu mukaki mukamyufu ka NRM. NRM. Tulinawo Nyamutoolo Nebi. Oyo Nyamutoolo ow'Ennyebbi, mukyala w'Edirisa Musuuza Kaana Kambaata, alinze kulayira, yalidde dda. Lukye bakuyita. Yalidde dda. Ewo yali agenda mu parliament, wali nomu agenda kumuvuganya. Okay. Ate omukulu Teyebwa. Omukulu Teyebwa oyo deputy speaker Wanita Amongo. MP Luhinda. Eyo North. Eyo ewaabwe naye gyali. Oyo naye agenze mu parliament direct, taliiko kuwannaanya. Tulinawo Anita Amongo. Naye Anita Amongo mbadde manyi ba speaker bo tebeesimba. Anita Amongo oyo speaker we Bukedia. Oyo naye agolola engoye oba atumye engoye e Dubai gyazigula. Naye ayina olubiri. Nze nange njagala nfune ku maka nga aga speaker. Njagala kumukyalirako. Madamu speaker nange mpalapalanya mpalapalanya. Mbadde manyi onantwalayo. Madamu Speaker Anita Amongo, sebo speaker wa parliament ya Uganda, Nyabo. Nyabo, nsaba kukyalirako mu parliament yo. Nze nsabayo ku ssente. Abadde nze omukyala ngenda kutwala ki? Mbadde manyi gwe ogenda mulaba kwama nze speaker. Nga mulabako Njagala mulwadde. ssente. Nze ne ssente tuli tuti. Kati gwe Sipiika, tukwataganye ne Teewo, twagala ssente kubanga akalulu walidde dda. Kiikirira Bukedia oyo. Naye Anita alina, Anita alina olubiri. Yagenze dda mu parliament. Ava ku pali, sooka ove ku bya parliament. Wano Ssaabasajja Kabaka yaba n'olubiri, alina ennyumba. Nze omukyala Anita Amongo, amaka g'olina kyekirooto kyennyumba yange. Kyekirooto kyenjagala, ate njagala tumukyalireko naawe. Va mu- Madamu Anita Amongo, tusaba kujjako tukyalirako eyo. Tusaba busabi. Tukyala wano oba eri mugundi? Ane twagala eri mu lubiri, tulambule. Tugende eri mu, talina lubiri, alina ennyumba. Kabaka yaba n'olubiri wano. Tulambule olubiri lwe, tulambule amasomero, tulambule eddwaliro. Then Ekisaawe. Tujje tugambe abantu. By the way, atuwe n'omukisa tukolereyo show yaffe. Madamu Anita Amongo, tusinzidde wano emakire wetuwanga tutya kwogerayo mu kaduuka kali wano katinitini katunda obuntuntu. Noono omukyala mwenyini yetagisa obuyambi, tali bulungi, naye nga buyambi. Sooka otuwa authority tugende eBukeediya tulambule essomero, ekisaawe, eddwaliro, abantu byokoledde abantu byeBukeediya, tujje tubirage abantu nti mu bantu bonna abaali babaddewo, madamu Nti gwe Sipiika wekka. Anita Amongo yalina kyakoledde abantu be. Ffe tujje tukuba abantu bizinesi maaso, naye nga 2026 parliament twagiyingidde dda. Bagamba nti engoye azigula Dubai. Nali simanyi nti basipiika babalonda, nti aba besimbawo, nali manyi Ah, ah, bajja. Uganda erina demokulasiya, olutakiza okwesimbawo. Wama sipiika ebyo byonna byogere, naye nze njagala ssente. Ate ekiseera tonaziva tozikoleredde. Ah, njagala ssente. Anti sooka omale okuva eBukeediya. Byonna oba tugendawa, oba tugendawa, goolo ssente. Kale. Nze ne ssente tuli tuti. Agenda kubiraba, ajja tukkiriza. Okay, kati tugende ow'omukulu gwe bayise Matiya. Kasaija. Ah, oyo si ye minisita wa microfinance? Eh? Ow'emubende? Yes. Minisita wa finance oyo, oyo ye bosi wa Jaluna Kasolo. Eh, Eh, ono yabeera bosi, ono si yabeera bosi focus, ono yabeera bosi aliriddawa. Zuuno mulabyewa Matini Matiya, Buyanja country. Kibaale. Kibaale. Kibaale district. Tekiri mu Buganda ekyo. Kaakati ate tusitamidde busitamizi, lwaki temwambala mpale bannange? Ate Ne mwana gwe. David omuva ku byabakyala, omukyala gwesi. Olimba naye, toyinza tutegawo kintu bwekiti. Nze ndi mukyala munene. Oyo. Biraba. Oyo naye Matiya Kasaija naye alinze kulayira. Naye ayinza kulayira. Eh. Tulinawo wano Moses Ali. Oh! Omukulu oyo. Oyo. Yasitula TikTok yonna. Kati ono waali ne gundi oyo ate ateekeddwa okwesimba Nobianiri, bano bakabira emu. Eh, si bwe kiri ono kati Nobiani ogenda ali egundi waali Nobiani ateekeddwa kugenda wano, bano boogera olulimi olwo. Anti va mu kwogera olulimi lumu, Nobianiri abadde agenda kukolayo ki? Anti Nobiani ate agenda kwesimbawo okuvuganya. Ng'agenda kukola ki? Kuvuganya kwono Moses Ali. Ng'amuvuganya ku ki Moses Ali? Noono Moses Bamuvuganyako. Ali naye alinze kulayira bulayizi, yamaze dda, naye tumusabire engeri gyali omugonvugonvu. Tulabe somamu bankizo, tosoma bonna. Okay, tulinayo Kadaaga. Speaker. Yes. Yaliko speaker wa parliament. Speaker, naye Eh. speaker oyo mwagala nnyo, mwagalira ddala. Oyo ne Waisa Omufumbiro avaayo n'agamba takwatwako. Takwatwa. Eh, maama Kadaaga takwatwako, weyavaayo ejjinja nasooka jja nawaffe n'abavulugavuluga. Aisho. Oyo Kadaaga naye alinze kulayira bulayizi, twalina omwayinza Ali kumwesimbako. Kamuli district. Eh, oyo tatawaana. Omukyala oyo mbadde ndaba ennaku zino abadde wa mugonvugonvu mukko. Eh, akyali mugonvugonvu, talina Abadde mugabo, naye mugonvugonvu. ajja kuwona. Naye nga tusuubire buli kimu kijja kubeera bulungi. Jessica Alupo. Alopo aliriddawa? Jessica Alupo mulaba Katakwi district. Katakwi district. Madamu Jessica Alupo lusiku vice president. Yeoyo linako ayina vice president yesimbawo. Eh, anti kakati bayinza okudda ekisanja kye kiyinza okuba kitya vice president nasigala nga MP, tekirina mutawaana. Nze nze njabakwera vice president sagala beera Era MP. noono Jennifer Alupo naye alinze kulayira, Katakwi alinze Katakwi. kulayiri. Katakwi ate Kiri nosaawo. Katakwi district. Aliwo omulala gwe tulina okwogerako? Noonyamu bankizo bokka abamanya, tetugenda Nga kupromotinga. sirabako kagondi bamukubye akalulu Kasolo. Minisita Kasolo. Eh, Minisita Kasolo Ajaluna Kyeyune ow'Ekyotera yayiseewo, talina omwamuvuganyizza. Oyo ow'Ekyotera yayiseewo, oyo naye alinze kulayira. Simu yo nga tegaziya, nesimu za layisi nazo. Ensimu yange ye Samsung, terina gaziya. Ekomaawo. Somamu abalala baliwa? Tulinayo eno abali mu Kampala, tulinayo Lubaga, tulinayo Mbaziira. Musa. Oyo si yali ewa Lweini? Eh? Mbaziira Musa ali wa Lweini. Kati Mbaziira Musa wabanga yali ewa Lweini, gwe bireke. Jangu nga weesibye. Tajja n'okutawa teyeesiba. Wamma gwe totaanadde okutumya essuuti mu kiyembe, gwe bireke. Abali mu Buganda wano bonna bayiza we tebatawaana. Bo babiveeko. Walimu Shamimu Nanfuma, Woman MP. Naye Woman MP tulinako Stacia Mayanja. Kati Woman MP abaliwo kuliko Agent Stacia Mayanja Farida, kuliko Sami Malende, kuliko Zahara Luyulika. Bano bonna gwe wa NRM yawangudde akamyufu, kati gwedde ebbali. Tulina kati wano mu Makindye West ne East. Then West tulinamu Dorini Kayita, oba yaliwo oyo? Dorini Kayita ng'oli Bano bonna, Makindye I don't know them. Naawe bona bamaleeyo bano abali mu Buganda wano. Abali mu Buganda tulina Lubaga South. Kampala, Kati ladies. leka nkugambe. Lubaga South tulinamu Musa Mbaziira. Totaanadde okwewula essuuti. Netugenda Lubaga North netubeeramu ne Katongole. Singi oyo Omuyindi. Singi. Oyo yagambye tujja Oyo kukuba Muyindi. abantu. Muyindi. Ate Omuyindi yesimbawo Buganda? Era nti constitution yange gansinga ojja nomala emyaka emyezi 6 oba ofuuse Naye munnayuganda. kati ffe nga ffe tetugenda eri netwesimbawo. Osobola. Obama teyesimbawo mu Amerika? Anti Obama Yali yesimbawo. muddugavu. Ayinza Muddugavu. okuba ye bamuzaalire. Aha, muddugavu, tekimugjaako ekyo. Okay. Farida Nambi bireke, totaanadde okugyayo Farida Nambi ali gomesi. mu Kampala North. Totaanadde okugyayo uniform yadde Tulinayo gomesi. Kawempe South, Nsereko. Nsereko totawana yadde okumenyeka kasaayise mu kamyufu, komaawo. Tulina Nakawa West, Anderson Bulola. Oyo si yagenda ewa gundi? Ewaani? Ewa ono wa NUP. Aliwo yenna? Tugambye Lubaga ki? Ah, Tugambye Kawempe Nakawa, Nakawa, Nakawa. Nakawa. Eh, Nakawa West, oh. Ne gundi naawe totawaana kasaayise mu kamyufu, ebisigadde bireke, totawaana kujja. Tulina Nakawa East, Frederick Ruhindi. Totawaana kujja, sigalayo. Makindye West abo tubasomye Dorini. Makindye East tusomye Judith Nuwagaba. Oyo naye bano abaana aba NUP bwe mwalese mu Ekituufu kiri nti bano bonna abawangudde mu Buganda wano, mu Buganda Bafu. 10, mwena temutawaana, tewali asobola tewali asobola kuyitawo mu Buganda Central, Buganda region wano, mwenna abawangudde mu kamyufu ka NRM Bakireke. temumenyeka, mubireke wano. Wo eri awalala mujja kuwangula, mujja kulayira, naye wano, wano mutawanira Ate bweri. ye yaze kuba Woman MP, abirekere ddala, kuba tulinawo station agenda bavuluga, mujja muwuli. Sasa alina gwagenda kulya naye. Bagenda bavuluga, anti bayinza okugamba nti tagenda. Bano abamu abamanya tola erisiti, abantu bangi nnyo. Tulina Moses Omusumi. Balyeku. Moses Balyeku. Ono aliriddawa? Jinja West. Jinja West. Oyo Moses Balyeku ayinza okulya. Ayinza okulya. Ani omulala? Moses ali twamusomye, Jim Mozi. Major Jim Wos. Kakati soko sibo, kakati awo omukulu Major Jim Wos akiikirira gundi. Wano bamutaddeko ali ku Sub county. Ngiri, Rukungiri sub county. Kitegedde bulungi. Tusaba kati betusaba okukyalirako n'oyo Major Jim Wos. Ate nze njagala kugenda eri ewa omukulu. Oli oli tuva puroguramu wano ogende. Eh? Tusooke banaawe muveeko Major Jim Wos, alalalala. Major tusaba nga Kati twewombeese ono obuwombeefu obulungi. ono naye yagenze dda mu parliament. Jim Mwozi, Jim yuno wano. Yagenze dda mu parliament ono naye, ono eyerukungiri. Twamwesimbako. Naye nga tusaba Major sa eweewo. Eyo akiikirira eyo era. Era eyo gye tuba tugenda. Tusaba busabi tujje tukubuuzeeko at least. Mulimu abantu nga Tukunoonyezeeko akalulu. Sijja kanoonya nze. Nga lwaki tokanoonya? Frank tumwebaze, twamwogedde. Frank nedda. Akola wa? Frank tumwebaze ali Kibaale. Kibaale West. Jackson, Jackson Kafunzi. Oba Simumanyi. oba aliriddawo ono nze abo nange sotegeera ba NRM, onoonyamu bomanyimu. By the way, n'ebyalo si kati shena Shema South. Shema. Shema South eyo yawa? Sibemanyi ebyo. Mbaziira Mbaziira Richard, Jinja. Sibategeera abo bonna. NRM ye omanyi. Okay. NRM yefuga ebitundu byeyo byonna eyo, naye nga mu byonna so far omukyala Florence Kirabo Nantongo, Yaliwa? Woman MP Luwero District, mukyala Mr Lee bamukuye akalulu. Bambi. Kyannaku nnyo. Kyannaku nnyo, ajja Olina kuba bwomanyi bulungi. Bamukubye akalulu akatabangawo. Kyannaku. Robina Nabbanja yange. Prime Minister, tomanyi Prime Minister, oli mulalu. Ye Robina Nabbanja. Kakumiro, oyo Kakumiro oyo naye alinze kulayira. Mama nsaba kunsonyiwa. Prime Minister oyo naye yayiseewo mu kamyufu ka NRA. Lwaki bano bo besimbye eri walawala? Lwaki Anti si mu Kampala? Yewaabwe eyo. Yewaabwe. Ate nga bano abana bano betulaba bano aba NUP bo besimbye besinze nnyo mu city. Neri gye bali abalala anti Batono. NUP tenagawa Kuba kamyufu olaba kaayo. tutambula okuva wano wano olaba luno oluguudo lw'Entebe Road, oyinza otambula mayiro namba nga temuli kipande kya NUP nakyo. Kati waliwo eyabadde yakava mu kibiina bayiza baba abamawulire, ntwala omukisa obategeeza nti mwafunye yadde yayisewo yadde no. Akasita tulinayo Zambaali. Anti Zambaali akamyufu kabone kanakuyitawo, tebanakagaba, naye gamba ba NRM. Kyagumiddeawo, tukyalinayo Zambaali. Waliwo Simon Muyanga Lutaaya. Yabadde akola ku TV kyoyo mawulire ki? Ekaana gwe bajja kukukuba, bamukubye akalulu. Yabadde akola ku TV. Bamukubye akalulu Simon Muyanga Lutaaya. Banaye babamawulire, tusigale mu mawulire. Bamukubye akalulu. Naye nedda, tulinayo ekibiina kye Bamukubye akamyufu. Ah, ah. Simon Muyanga Wamma mwenna bwe Lutaaya. bakubye akalulu, bwe bakubye akalulu mu NRM. Omanyi gwe bayita Tulinayo ekibiina kya mukulu mukulu Nsereko. Muhamadi. Muhammad Nsereko. Musobola okuddukira. Musobola okuddukira eyo, ebifo biri open, buli omu asobola kadi ogenda gifuna, okitegeera? Sodo Esembabule. Kubwereere. Alinze kulayira. Gwe ng'omanyi nti bakukubye mu NRM akalulu naye ng'oyagala okujja, Ng'omanyi nti amaanyi ogalina. Ng'amaanyi ogalina, genda ewa Nsereko. Twaha Kagabo, mumanyi eyazaayo emiliyoni ana yali ewa NUP. Yafunye obululu. Kale singa yasigala mu NUP, tolaba? Twaha Kagabo yafunye obululu obu. Yandisigadde nno mu NUP. Eyakajoyininga NRM, obululu obu. Yandizeeyo mu NUP, mu NRM, yandizeeyo mu NUP. Takyasobola nga yaleka abavumye. Oyo Twaha Kagabo yagamba Joel Ssenyonyi mbu yeye muntu asobola okubaaga omuntu n'amuteeka wali n'amala n'amuzzaawo. Saakamyufu kalaze abantu Kalaze level. Level. Naye wano mu Kampala nja kutwala omukisa okubategeeza, bassebo ne bannyabo aba NRM, nga luge mazima agatakaawa, abawangudde akamyufu ka NRM nga muli mu Buganda region, mulindeko okwewola amabanja. Ekituufu. Wano mu Buganda mulindeko okwewola. Bano betusomye eno wansi. Bano abadde Bano basembayo abali eno wansi wansi bano eno. 10. 10 abaliwo, abali mu Kampala. Abali mu Kampala. Bambi mutusaasi. Mulindeko okwewola, temunayingira Paliyamenti. Yes, Mmwe temunnaba. musooke Naye bano mulindeko. abali eno mu nsi z'ebbali bbali bali Ye ono naye oyo Kangati Steven ali Mukanga, oyo naye agenda kulayira kubanga tali mu Buganda, tali mu Buganda. Naye balega abali abali mu Buganda balindeko okwewola okulya amabanja, naye kakati Kwagala Steven anyway. Oyewola mutawaana, oyewola yagenda alye. Saba mukulu Kangati, tukwagaliza birungi byereere. Byerere. Genda. Genda olye sente zo. Genda olayire n'abanja, kugenda weewole kati kuba eyo gyoli. Kati wawangudde dda. Deriki ogenda omumanyi? Ani? Deriki yaliko manager wa Mary Bata, yaliko ne manager wa kati abo bonna abo Bakulayira bulayizi. Naye bano 10 bano. Kati bano 10 abali mu Kampala Bano. bamiya. Oh. Kampala enyiga. Kampala is not getting food. Oh, bagenda kakasa naye nga Nono omukazi ono mulungi. Tano. Ono Shamimu nanfuma mama. Kasaba. Mukazi mulungi. NRM talina bulungi bwawo. As in ngamba si mulungi nti Omutima gwe. As in beauty. Waire mukaguli yadde mulungi. Banange mukazi anyirira, alabika bulungi. Kabisa yadde mulungi naye Ayambala kayero ate kano kakala kaffe kalina engeri gye katujjayo nga tulina kala ziri ennungi Waliwo owema Kinjalo Focus oba yayiseemu honorable waffe wali awo, bali bamuyita Focus, bamuyita ani oli MP waffe gwe twagendako ku RCC, bamuyita ani? Kaitesi. Kaitesi. Waawa. Makindye, Makindye. Tulina Makindye ino, Makindye, tulina Makindye West ne Makindye East. Eno West. West ne East zonna kweziri. Ani yayiseewo? Doreen Bayita Keita. Keita ye yayiseewo, then n'omulala amuyita Keita yayiseewo. Eh. Eh. Judith Nuwagaba. Waliwo neyayiseewo wano mu Buganda owa NRM, wali ekyengera mu Busiro, nonya Busiro West. Kyengera. Oba muta anti Judi Mbabali, oba bamuyita ani? Bakyengera nga tebaliimu. Kyengera bateekeddwa okuba nti eyo Busiro West yayiseewo. Kyengera Busiro West, Kyengera teriiko, tebagitaddeko. Nebako Ntebe biki, Kyengera teriiko, Kyengera tebagitaddeko. Waliwo n'omuvubuka nga mukwano gwa Koko abadde ali Nansana, wamuyita ani bannaye, kavubuka kato, ndowooza mbesi wa NRM kasingayo obuto, kalayini yako yadde ekoontakoonta bweti, kayiseewo kayiseewo mu kamyufu. Naye nga akamyufu kano, naye nga kyenkyebuuza, waayi bano abanene baddukira mu byalo, tebajja wano ku kibuga? Anti bano ekitwala bano abantu, buli muntu agenda gye bamuzaala gye yagenda okwesiba. Bano abanene NRM bo bakikola. Kati ekyo kyeyaleeta bwe kiri nti Nuupu singa yali nga yayagala okugaziya, kati nga olaba nti Nubian Nubian Li Nagenda ku side. Moses Ali. ewa Moses Ali, nolaba nti Lubongo yalina sekuritale, naye nagenda ewaabwe gojo bateekeddwa okukola, naye bo baagala kwekulanga Oluganda lwagala okubeera, so akamyufu agenza okuggwa Naye abantu muno ndaba mu disitulikiti simanyi nakumanya. Ng'eriwa? Kati Ng'eriwa? mulimu simanya Kabalole yendabika. Kabalole. Mulimu gye muno gye bata N N Shema. Shema. I don't, but I don't know. Shema. Sigimanyi, sigiwulirangako leero. Ate kati gwotambula Shema. Tulina mulimu Shema Kawu municipality ne Shema North Embu East, eh? City set. Eh, ono Dennis yawangudde Namala Bukuya West. Eh, mumanyi bambi yawangudde, naye Katumbi yani. Honorable waffe kozi yakamyufu yakagaana, honorable bamuyita Tumwine, Tumwine akamyufu yakagaana Kasaana. Mbazira Richard ono mumanyi, oyo Mbazira Richard. Jinja South. Mumanyi bulungi ono, naye yawangudde. South East. Eh, South East yawangudde, mumanyi bulungi. Michael Mawanda Iganga. Ate Farida tomanyi. Farida nabo tayinza kulya. Ate nga yawangudde. Yawangudde akamyufu naye Kawempe. Kawempe North. Eh, wano wetugenda kwesimbawo tasobola dokakwata kubona. Kawempe North erimu. Eri mu Buganda. Yerimu gundi ono ani muganda wa Bobi. Eh, wali Nyanzi gyalaga eyo ajja kuwangula. Kati ono embeera giri mwezi gwe mbadde nkugamba, Rukungiri sub county district, Rukungiri district. Naye n'abanoku bandikozeeko nabenabe abantu ne babasimba ku gundi, ku migongo. Oyagala abantu badduke? Ah, abantu basimbe ku migongo abanokubagakale alina kutalina naye kwe. Oyagala abantu badduke mu kalulu kaabwe, so abayiseemu Beebo. Aba be bambye kaadi. Sorry. Oba tosobola genda wansereko, osobola kujja obwannamu. Mugende ewansereko, tulinayo wa ekibiina kya Stasha Mayanja. Sikimanyi, saagala kulimba bantu, focus. Sikimanyi amanya. Mugende mu kibiina kya Nsereko. Mwe be bambye kaadi, mugende mu kyansereko. Ekya Stasia sikimanyi, saagala kulimba bantu. Ekibiina kya Stasha bakiyita Nalabyeko ba NP N N N Pizza. Peasant Party. Mugende mu pizza, mugende Mugende wali mulye ku pizza. Mugende mulye ku pizza. Peasant Party. Waliwo n'ekyansi. Tulinayo ekyansereko, tulinayo n'ekyono ono. Owomuceeri Munyagwa. Munyagwa agamba ono ono yakwata akatundu k'e Masaka konna n'akawamba n'akasalako, yava mu Nuupu. Gundi wekitiibwa Madinsere, gundi Mpunga. Mpuuga, nekyampuuga weekiri. Bagende wa Mpuuga. Bannaye, Musobola okugenda ewa Mpuuga, musobola okugenda ewa Nsereko. Stasha Mayanja yakoze ekibiina. Eh, Bamuyise aliwo nga aliwo nga party president w'ekibiina ekyo, naye ngaekibiina kirina Ah, bannyini n'ekya kyo. Nuupu nakyo kirina bannyini kyo. Era kyo aba bakigula, kyova olaba bagambye Ye Ate omusajja agenda yagamba be bateekayo omuyayi. Bamuwa sente, oli muyayi buyayi, era ayagala bintu byakwefula, naye nga bamuwa sente. Naye nga mwenna aba NUP n'abe NRM, akamyufu we kabakuba ng'okyayagala okwesimbawo, ewansereka oluggi luggule. Eyo osobola okugenda. Osobola okugenda. Abanaava mu DP mwenna. Abanaava mu DP mwenna, ewansereka oluggi luggule. Abanaava mu FDC. Ewansereka oluggi luggule. Abanaava mu UPC. Yonna gye muvudde. Abanaava mu JEEMA. Ewansereka oluggi luggule. Wonna gyofuutuka, bavudde mu NRM, Ewansereka abagenda oluggi okufuuka mu luggule. NUP, kuba mugenda kufuutuka mu Ate NUP. bo bangi. Emisinde, emisinde. Aba NUP muli bangi. Naye nze mbasaba ekintu kimu. Kimu kiti. Webakumma kaadi mu NUP, Tofuuka muyeekera. Tofuuka muyeekera. Webakumma kaadi mu NUP, wagenda mu NUP nga tewali akukasi, guma ogobeera muteeka kyegagamba oli gwe badde kaadi okole naye. Waliwo ono Webakumma omusajja. kaadi mu NUP, todda ku social media kutandika kutuleekaanira. Kuba So kati mulabire ku twakagabo yava eno nadda eno. Kati wonna Ogenda nti ye. Ogenda nti nga tebakwagala. Nga tebakuyise. Ekikutazaataza Ate bagamba, kyekyaki? Tebalina kugenda gye batabayise. Eh? Twakagabo ekyayikutagaza kyekyaki? Kati obululu bubiri, NRM tayinza kudda eno, naye tokyasobola kuddayo. Ogende ewansereka. Twakagabo tajja ku ate oyo eyasooka okuleeta etteeka mu gundi omanyi yalireeta ono wesembabule Sekikubo, yali aleese etteeka erijjamu bamukubye akalulu. Sekikubo nakati ali ku kitanda. Yali aleese etteeka erijjamu onalebo Mpuuga obwesige, Musonyi yatwala 5 million. Kyoli ayagaliza munno kati okujjawo ng'agenda kujja independent. Agende yetondera Empuuga, begatte wamu bakole ekibiina. Oba genda ewansereko, wansereko munywanyi wo. Ate bayira wangende ewansereko. Ee, wansereko. Kuba baŋŋambye Munywanyi. omukulu oyo munene Oyinza muko, ogenda amaanyi g'alina ku ground Oyinza mangi. ogenda ewansereko, naye nga so far wano bagenda okujja ffe Lubaga tusabira Lwaini akalulu. Eh, twagala omukulu Bobi Wine otuweere Rain. Kaadi tumanye nti agudde Eh. oba ayiseemu. Yes. Naye twagala omuwe kaadi. Twagala omuwe kaadi alage abantu amaanyi. Enansana tulinawo Zambaali Bulasio Mukasa. Zambaali. Tulinawo Big Eye. Kati abo tuwa Ekibiina mutuulenga mmwe, oba muwa Big Eye kaadi mwe mumanyi, oba mugiwa Bulasio Mukasa mwe mumanyi, naye nga ffe tugamba ekibiina gwe kinawa kaadi gwe tugenda naye. Gwe tujja okugenda naye. Wano emakindi tulina Musiri David. Nze nsaba Musiri David mumpeere kaadi. Nze ekituufu kyennyini kyengenda okubagamba nga sibakweka, mulaba eno kkala gye nyambadde, Eh. njagalayo omuntu ogwo. Omu yekka. President Museveni, abasigadde sibamanyi. Katonda wange. Then mu kibiina kya NUP kano kakala kano, Omwana- omuntu ogwo Reini. Omwana omuto. Kati kwegamba mu nsi muno nonda abantu babiri. Wali emakindi waliyo. Nondera wali Lubaga South. Eh, Yes. kyobula Lweni omwagala nnyo. Lubaga South wenondera, nonda abantu aba kuba kuba mu MP Rain, kuba kuba ku kana akagasaati kenyambadde, Mr President. Ate nze nabalisiwo ekiro nengenda. Ndeke tusungule. Twategeeza abantu b'emakindi ebitundu ebiranyeyo byonna nti ku Salama Road wali eri tuyina mukwano gwaffe bamuyita Kayira Dizero Garage. Alina olugalo olwagira luti abanga avuma. Babaki? Abanga avuma. Babaki? Kayira Oba lwalemera mukazi. Kayira Dizero Garage oyo oba yagenda Oba budafinga. yagira mukazi omukazi nagira nebigira. Kayira Dizero Garage ayigiriza abantu Yes. okukanika. Naye nga mukulu Kayira, nze ekintu kimu kyenjagala ewuweki, sente. Mukulu Kayira, akaana kano njagala okaweeyo sente ziraba nga si nnyingi, kaweeyo onfimbi. Capital City nate. Aha, Capital City nate. Awo wetukyakalira. Wokka ebifo ebisigadde tebirina makulu. Olwesande, olwomukaaga gwa weekend, mutwaleeyo abaana. Ate mwe abamasoma bwa discount. Kituufu. Mutwaleeyo abaana. Abaana bajja Abaana kuvuga, bawuge. bazanye, Manager Dani abeera balina waawo. ebyesuubo. Nalabye DJ Shiru alina endongo oba Twakavaawo mu White Party. Eya Nimrod. Yes. DJ Shiru nalabye agenda kubeera Nankola wali ku gundi. Kuki? Ku bagira atya yenankulabye eyo? Nankulabye, nankulabye, nankulabye. Naye waliwo Posta bingi. ye waliwo bbaala eryawo yamaanyi. Ate okikuleka eri Nankulabye. Nankulabye. Ebbaala eryawo yamaanyi nnyo, Nankulabye bagiyitaani bannange, yamaanyi. DJ tunagyogerako mulundi Okay, nga ogunaabaawo. wetumaliriza, neera tetujja kwerabira ba Cambridge. Tourism and Travel. Mbu tebalinga Don Chris. Abo si bayaaye. Enamba z'essimu weeziri, era nazo tuba tusobola ozibawa. Naziyitamu wansi awo. Mwaba beetaaze ne tuba nga tukwasaganya emirimu nga gigenda mu maaso. Gwalina omwana wo bamufeera dda, mmwe mwenna bwe bafeera ewa Don Chris, mujje ffe tubafunire visa. Mujje babafunire visa, oba zibula zibule, oba zinalabika nga zirabika. Tufuna visa, ate ffe zaffe si bino mbu simanya kozi oli yalina ne looni. Ffe ebya looni mbu nompa n'akakadde, muna ku kakadde ngenda kuba nkubbye. Bw'ayagala visa ey'akakadde ngenda kubba. Bayisawo akalango, Okitegeera? Badde nkyamenyeseemuko. Gwe bw'oleeta akakadde tugenda kubba, naye ng'osobola okuba ku namba z'essimu zino wammanga. Eno egenda kubeera ya mu ofiisi munda, 020 09 80 808, eyo ya mu Tosobola giddamu mu office. Luganda. Eh? 0200 98 08 08. Waliwo omukyala enyeeri nerabidde, naye nga ye general secretary wa Salimu Sale, agenda kwesimbawo embalala. Nze buli woyogera Salimu Sale mba ndaba sente. Focus madamu oli atusiikidde, madamu Namala. Yaŋŋambye agenda kwesimba osiye madamu Namala Yayise mu kamyufu. Yayise mu kamyufu. Namala. Namala general secretary wa Salimu Sale Mulabyemu oyo. wano eno. Namala, Namala. Mbalala, tali mu Mbalala City. Eyo no nga Krista. Yo yayise mu kamyufu, ali mu Mbalala City. Kati Mbalala City awo wagenda wawo nekyaliwa nga bamuyita Uzaulu, naye agenda, naye yagenda kubba akalulu, agenda kubba bubbi, kuba tewali agenda kumulonda bya ddembe. Ali ku kadi oba ya DP. Namala si yono? Namala. Yo. Mbalala City, ab'Embalala mumulabiranga ddala. 2026. Ojontwaleko ewasale. Nze ani yantwalayo ate? Simanyi. Bangamba nze buli wempulira erinnya Sale. Ojja ogamba ejingiwu. Buli wempulira erinnya Sale mba mmanyi sente. Ojja ogamba ejingu, ajja kukutwala. Okay, tugenda kukoma wano olunaku olwaleero, ate tugenda kuba tubawa updates endala olunaku oluddako oba olunaku olw'enkya. Sigadde nze teewo. Njakutubirako bakyali bange abe South Africa mwenna. Ne Mulangira mutumire. Mulangira lwa? Eh, Mulangira awaca mukati. Mukyali wange Mulangira Mulangira olugabirindi. Eh, akola bali ku Kyamuka TV. Nga temukyankyaza mwangu. Oyagala tukukyaze? Mulangira tugamba soke tukuwummuzeemu. Visa company tatagyogedde. Visa company. Wa visa. Company agyogedde. Company. Mulangira wa Kyamuka TV, kutumiddeko mukwano gwange nti nga temukyankyaza, wazimbamuko omutima ngolaba nfuuse celeb. Kiwakola kyamaanyi nnyo, webali nnyo, webali ddala. Njakutulira kyali bange bali e South Africa, okuli Disani Kasasa ng'akyusa maloboozi. Ng'obagamba mu batuwane ku bufunze ssente. musawo muganda era n'azijjawa ng'omukongozi Abasawo wa abaganda be basinga sente. Pulezidenti wa NUP ali e South Africa, nkutumiddeko nnyo. Ambasada Sali, nkutumiddeko nnyo. Bire Kasodde ono yegola yali musajja nga mulungi, atambula bulungi nnyo. Nze ngenda tumira omuntu omu yekka, bosi wa Success Motors. Success Motors, tukutumiddeko. Pozi nesula mota, bosi wange. Ono tayogerekeka. Gwe njagala nakufukamira buli bwemba njogera erinnya lyo, mba njagala nfukamire. Agisula Sula Motors, banange, Sula alina emmotoka ennungi, mugende mugule emmotoka ate ku kibanja mpola. Bethe tulina branch bbiri, tulina wano Ne wano. Nene waggulu tulinayo kalina, tulina wano ku Salama Road, then ne wano nga ku bayita muki? Wali eri Bannamasaka. Bannamasaka, awaliwo akazimba oba okalaba bwotakawa. Kapya kolengera ku tapangisa ali wuwe. We. Akamere tukalako H&M restaurant. Ekakubuuza, alina omukyala? Sula nekyejo emyaka alina abakyala, kati alina Omufu nga wewaka ngamba wewaka. Alina abakyala, ajja kukugattako olumu.